Basa na recording video ino nenga ndi mu bulumi. Video ino ndi hukane tabulire umukhulu wa Mountain Hospital. Mountain Hospital lili lidwaliro lili mumbali muno ate si lidwaliro lifwitita. Khulwekhuba sinyala shatya shola khumayu kundi wankubadde nga sali nindata nolusi wekombere kufuna buyeti ngembasara ali khutimirayo atanafuna buyeti bulayi ntukanika sino nga ndi ni bulumi bukali nabi khumwoyo basa nawulire nga kumwoyo kwase kwafunikire nawulire nga ndi ni bulumi bukali khumwoyo khulwengelisi Mountain Hospital yantreatingamo nga natsire okhuyamula mwana wase mwasi yesitsananga nga munda mwamulire basa alamanya arimbuka yolele yokhuyamula atenga olukhutya khukhola olwa akatambi akabadde katambula nga kano katutte kumpi wiiki nga nnamba nga kano kalimu omukyala yeeyita Ssenge weeba baana nga omulaba mu bifaananyi ebyo era nga ono abadde akiteeka ku ddwaliro erya Mountain Hospital kyono yagendayo okuzaalira wabula omwana n'afa mu ngeri etategeerekeka era ng'olwo aluteeka mu basawo abaamukolako ku ddwaliro lino nti baakola emirimu mu ngeri y'obulagajjavu ekyaviirako omwana we okuba nga amufaako era nga bino bitambudde nnyo wabula nga olunaku olwaleero naffe tubitaddemu engatto ogenda ku ddwaliro erya Montana okuzuula ekituufu ki ekyaliwo ku lunaku olwo n'embeera yonna eyeetooloolera ku mukyalo ono eyeeyita Ssenge weeba baana nga olaba mu bifaananyi ebyo ebitambula era nga woogenda okuba nti omwewulirirako era nga abasawo naddala yali ku mulimu ku lunaku olwo atunnyonnyodde embeera nga bwe yali kw'ossa n'akulira eddwaliro lino naye okutuyisizaamuko embeera nga bwe yali tugenda kugatta ku musawo yali mu nsonga eno abenga akuyitiramu embeera yali etya n'oluvannyuma tukugatte ku akulira eddwaliro lino naye abenga atuyisizaamu byonna ku Musan Media. You are talking to James. I'm a health worker here. Era olwo olunaku omukyalo yajjira wano lwali lunaku lwa kusatu ku makya. After being reviewed by a gynecologist, she had her concerns. Gagama, and she feels a lot of pain, a lot of discomfort, and she couldn't move on with the pregnancy. So the guy in nasalawo on her assessment nti yeetaaga omukola ki omuinducinga. So she was induced successfully. We agenda mu labor suit, midwife yamwatendingako yali very well experienced with over 25 years of experience. She's an expert in delivery. So yazaala bulungi omwana n'afuluma bulungi naye kuba nti omwana oyo yamuzaalira ku weeks 37. Omwana n'afunamuko ku difficulty in breathing nga wayisewo dakiika nga 2. Omwana ali normal nakuzaalira ku wiiki 38 yali abuzaayo wiiki ng'emu bweti yokka n'azaalibwa nga alinamuko ku buzibu mu kussa ng'era n'emikono n'ebigere byonna nga biri bbulu kye tuyita cyanoist. Bampita ne tusalawo, we decided to put on oxygen. We twamuteekako oxygen saa zaalinga 3 awo ez'ekiro we twamuteerako oxygen. We twamuteekako oxygen omwana n'akola ki na improving after 1 hour ebigere ebyali bbulu n'emikono gyonna ne gikola ki ne giimprovinga. Era tamuteekako twamujjanjaba ng'omumanyi omwana wabanga alinamu obuzibu mu kussa tosobola omuyonsezaawo ssaawa ezo. Twamuteekako okwo ku bujjanjabi n'abeera okusanga 9 ez'ekiro omwana n'atandika okuyonka. Era bwe yayonka ku makya n'empitayo omukolako ward round era maama yali musanyufu nnyo
ng'omwana alina mu kuyonka n'amuteeka ku bbeere n'amuyonsa nga nange nkola ki mulaba. Of course mu budde obwo twali tetulina kumuggyako oxygen wadde yali ateredde kubanga saturation ze zaali nnungi, yali ali kusaturatinga ku 99 96 which is maximum very okay ku muntu yenna ali normal, naye twamumaintainingira ku oxygen. So wenavaawo misana nendekawo report nga bwe yali. So ku ssaawa ezo zaalinga emu nga zaakawera emu ez'olweggulo ne bamuggyako ki oxygen. Dokita yaliwo kubanga yamwasesinga n'alaba ng'omwana ali fit okola ki okugibwako oxygen kuba nti yali ali mu kuyonka n'ebigere yali ali bizanyisa bulungi, yali akyali mulamu nnyo bulungi, ne basalawo okumuggyako oxygen. Wayitawo ssaawa ng'emu omusawo waffe we yayitayo okulaba n'asanga omwana tali kussa. Of course kwe kuyita tiimu eyali okusaawa ezo ne bagezaako kye basobola, naye basanga omwana nga kiri reeti kubanga already nga tubamuggyeko oxygen maama bamuwa instructions ne bamuwa n'ennamba nti mu ddaakika nga 3 in case olaba ekintu kyonna kuba ennamba eno kubanga kiyinza okutwalira obudde okutuuka gyeri ki abasawo kuba ku nnamba eno, naye teyatekinga initiative eyo. So ffe tetumanyi ekituufu kyennyini ki ekyatuuka ku mwana oyo ng'ali mu mikono gya maama we kubanga ffe twamuleka muki mulamu. Era njagala kusaba abantu wabwere eyo nti information yonna badde gye mulaba ku social media si ntuufu. Njagala to disregard that information because it is false. Omwana teyazaalibwanga mufu kubanga ffenna ndi musawo, yes, wadde gwe toli musawo kimanyi nti teri musawo yenna omwana wabanga azaalwa atosobola omusindika n'okola ki n'omuzaayo n'addayo, tekisoboka. Force ebeera nyingi nnyo. So information eyo yonna yatambula ku social media, maama oyo gye yagamba nti omwana omusawo omuzaalisa kye yakola nga amusindika amuzaayo si ntuufu era tekisoboka. Abakyala bangi nnyo bazaalidde wano era nsuubira mwalaba ne posts abantu ze baateekayo nga bagamba abamu bazaalidde wano baana 5. Teri asobola kuzaayo oyo omwana. Era ne ku bbanga maama gye yazaalirako omwana oyo yali atuusa at least nga tali mu mbeera embi kubanga tulabye nnyo abaana wano abazaalibwa nga bali ne mu weeks 34 nga tanaweza na myezi 7 naye ne tubateeka ku oxygen ne batereera mu bbanga eryo ne bamala ne baddayo ewaka. So twagala obasaba nti information eri kutambula ku social media si ntuufu era mu disregard it. Era njagala kusaba ne maama oyo nti vaayo oyogera amazima nga bwe gali kubanga tetwakuwa mulambo era okimanyi wandabako twayogera, we interacted with you, you gave me information when I was there. Gyogamba nti twakola ki twakuwa mulambo. Tukusaba nti oveeyo ogamba abantu amazima nga bwe gaali kubanga ekyo kyonna kye wagamba ku media nti twakuwa omulambo si kituufu. Era abantu bonna eyo tubasaba nti mweyongere otwesiga nti tukyabawa services nnungi. Of course wajja kubeerawo blackmail buli kimu, naye tubasaba nti abo ababadde ne experience eyo yonna nnungi gye tuli muveeyo mugambe abantu amazima nti si bwe kityo bwe kiri nga omukyalo we bwe yataddeyo information eyo. Era tusimye nnyo Express TV okuteekinga obudde buno kwegamba okunoonyereza amazima nga bwe gali nga tebagoberedde biki ebyayogebwa mu social media ng'omukyalo we bwe yabiteekayo. Era tubeebaza nnyo tugamba nti twagala obujulizi buno n'amazima gano gatambule ng'obulimba bwe batambula ku lunaku olwo omukyalo ono bwe yakola ki bwe yateekayo ku social media. Nze Dr. James nga mkola wano ku Deka Montana Hospital.
kale Dr. James bwati bwayogedde tujja kuba tufuna koko akulira eddwaliro lino naye asobola okuba nga ate atuwaako ku information eva mu administration yennyini kuba ono yali omusawo yali ku duty atubuulidde buli kimu agamba nti buli kimu ekiriwo ku social media kya bulimba kuba omukyala akireminga baamu omwana nga mufu abasawo bagamba baamu omwana nga mulamu n'amuyonsa nako then oluvannyuma ne bamuteekako ku oxygen n'alikavaringa bulungi oluvannyuma ne bamuwa omwana agenda okwogera nti omwana mufu nga wayiseewo akabanga so byebyo katufune ku mukulu w'eddwaliro asobola okuba nga atayogerako naffe wano nga bwe twagambye nti tugenda okugatta ku mukulu w'ekifo kino director w'eddwaliro lya Montana era butereevu director agenda kuba ayogerako naffe ku Mbale Express TV atubuulire ku biki byagenda okuba nga ate bazzaako ate ayogerekoko ne bakirayant ne general public akiriyalinga air. Welcome, Director. You say hi to the people and give us a way forward. Good evening, dear viewers. I'm called Kasoro Andrew, doctor, the director of Deca Medical Clinic, which has been in operation for over 20 years, and Deca Montana Hospital, which has been in operation for more than 14 years. We first of all, we appreciate you, our clients, for the support and trust you've given us through the years in terms of provision of health care. We don't take it for granted, and we try our best, as the best we can, serve you as professionally as possible. There has been an issue that you might have heard in the public domain on social media. Indeed, we were very saddened by the loss of the baby and loss of the baby's life in our facility, specifically our hospital, Deca Montana Hospital. Our hearts go out to the mother and the family of the child that lost its life. Our medical team, I can assure you, gave the best care they could to our dear client and her baby before the baby passed on. What surprised us as an institution was the negative publicity that the mother got involved in after this tragedy. The negative publicity to the institution through social media. Briefly, especially one, that the baby was killed by our midwife in her womb and simply transferred to oxygen for purposes of getting money from her. This is not true. We are not that evil to kill an innocent infant and then afterwards put on oxygen to continue earning money from the mother. The facts are that the baby died mysteriously in the hands of its mother in the ward room where we had admitted them, and that was almost 24 hours after the child had been born normally. We've handled babies who are worse than this particular one. And that was after the baby had also been stabilized medically. The second allegation was that I apologized and tried to give her money to compensate her. This is totally false. I met her for the first time in the city health office, where I was invited by the city health officer to get our version of the story. Indeed, in the meeting, I expressed my condolences to the mother, and none of our staff, I can assure our esteemed clients, tried to bribe her in any way, because there was nothing really to hide as far as what we did to our client was concerned. Our major obligation is to save life and not to take life. Moving forward, we don't hold any grudge against this mother, save for her
to apologize to us for the malicious negative publicity that she has given our institution. First of all, we appreciate that she has chosen us. She had chosen us from many other healthcare providers, to come and obtain her maternity needs. So we shall not be seeking any legal redress as far as the whole saga is concerned. Let me use this opportunity also to thank our esteemed clients for the support and trust you've given us through the years. It is that support and trust that has made us what we are. And we reassure you, we shall strive to serve you even better and more professionally even in the future.